Ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka ekya Buganda Land Board kikoze ky'amaanyi nnyo okusawa enteekateeka ez'enjawulo mu Buganda ezisobozesa abantu ba Kabaka okunyweza wamu n'okukuuma ettaka lyabwe wakati mu kwongera okunyweza wamu n'okutaasa ettaka lya Buganda wamu n'eri abantu ba Kabaka. Obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga butongozza olukiiko oluggya olw'ebyettaka nga luno lukulemberwa ssentebe waalwo Omukungu Francis Kamulegeya n'amyukibwa Omukungu Henry Robert Kigundu. Abakiise abalala abali ku lukiiko luno kwekuli Omukungu John Kitenda, omuwanika w'enkuluze, omutaka na Mugera Kakeko, wamu n'abakiise abalala. Mukutongoza olukiiko luno Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga alagidde ekitongole kya Buganda Land Board okufaayo ennyo okulaba nga kirondoola ettaka lya Buganda erya mayiro 9 erya mayiro 10.5 ez'ebibira bya Buganda wamu n'ebyennono wamu n'okumanya obutuufu bw'ettaka lino oba ddala liri mmannya gaalyo. Nemubiteeka mu tterekero lyaffe wadde nga simwe mulifuga oba tugambe naggala bibuddo Kabaka gy'atikkirirwa. Ettaka eryo lyaffe ffenna abantu ba Buganda, ttaka lya Baganda. Kakati nnaku zino Kabaka yalagira Kabaka Foundation balabirireyo ne Heritage Board n'ebyobulambuzi. Naye ebiwandiiko mulina okubanga mubirina nga mubimanyi mu tterekero. Singa Kabaka kkubira essimu, ssebo Mukungu Kamulegeya. Nawulidde egindi eyo ebuddo kiri kitya? Ha, Ssaabasajja ono nsonyiwa, omanyi ebyo wabiteeka mu Kabaka Foundation. Byeri n'okumanya ettaka ly'olusuku lwa Kabaka. Mayiro ze muli 3.5 Abaganda baliyita olusuku lwa Kabaka. Kubanga mwe muve ssente zirabirira enkuluze zigenda mu nkuluze. Byeri n'okumanya ettaka ly'obwami. Ery'obwami. Ery'obwannamasole. Obwannamasole bwami. Ery'obwakatikkiro. Ettaka ery'obwannaalinnya Lubuga. Naalinnya Lubuga ayina ettaka nga naalinnya Lubuga so singa omuntu. Nange si byanga Katikkiro. Omu mbuga wano wakuutidde olukiiko luno olufuzi olw'ettaka olulondeddwa okufaayo okulaba ng'ekitongole kino ekya Buganda Land Board nga kikulu nnyo ku musingi kwe kibadde wamu n'okusoosowaza enkola ey'omulembe omutebi omuli ennyingo ey'obwerufu wamu n'endala. N'ennyingo ey'okuneesembayo kwe kukola n'okwagala. Sigamba okwagala Kabaka ekyo kiteekeddwa okubeera. Ngamba okwagala ky'okola. Abakozi mu BLB bateeka okwagala emirimu gyabwe. Bw'oba otayagala mulimu gukukooya nnyo. Bw'oba ogwagala era okoowa. Naye obwagazi obukuwa amaanyi agagwongera mu maaso. Awo nno ssebo ssentebe n'abakiise mbasaba obulamu bwa BLB bulabikire mu bakozi mu ntambuza y'emirimu nga mutambulira wansi w'enkola ey'omulembe omuggya. Ow'omu mbuga era yeebazizza olukiiko oluwummudde olw'emirimu amatendo gye lukoze egirabwako nga mu gino kwe kuli ebizimbe eby'amaanyi bye luzimbye okuli ekya Muganzirwazza, ennyumba za Kabaka eziri ku mulembe eza Mirembe Villas wamu n'eze Ssentema. Mu mbeera z'obulamu bwaffe abantu batupimira ku kibalaba era buli kiisa abawummudde n'ebirabwako. Era okuva Kabaka lwe yatongoza ennyumba ze Ssentema nfunye obubaka buyitiri bona ebintu mubikola mutya. Naawe ssebo ne bakwebaza abantu bangi nnyo. Ssentebe w'olukiiko luno oluggya alondeddwa Omukungu Francis Kamulegeya yeebazizza omutanda olw'okusiima n'abakwasa obuvunaanyizibwa buno bw'atyo ne yeeyama okusoosowaza enkola ey'omulembe omuggya ebakalaatiddwa okusoosowaza era nga baakwongereza ku ebyo olukiiko olukadde lwe bireseewo. Tugenda kuweereza n'obwerufu n'obuvumu n'obuyiiya. Nyongeddeko eky'obuvumu kubanga waliwo ebintu bye batubuuliddeyo gye tubadde eyo nga batulambika enkola y'emirimu n'ebintu ebiyinza otusoomooza eyo gye tuyinza okugenda. Naye nga bw'oyogedde ffe situyinza kutiitiira Kabaka waffe aye n'ekirala nti waalondedde ffe era alabanga ffe obuvunaanyizibwa n'obusobozi tubuyina n'olwekyo tujja kuweereza
mungeri esanide. Yese ntebe awumude oluchiko luno owekitiibwa Martin Seremba Kasekende ngono amaze ku luchiko luno emyaka 16 yebazizo mutanda olw'okubeera nabo mu buli ngeri yonna gye babadde baddukanyamu emirimu n'atabalekerera. Ye minista wa Ssaabasajja Kabaka w'ebyettaka owekitiibwa Daudi Mpanga naye mu kwogera kwe asabye wabeewo enkolagana y'oluchiko luno wamu n'abakozi nga basessira mu kutumbula wamu n'okutumbula embeera z'abantu nga bakulaakulanya nga beesigama ku bwerufu. N'ebitongole ebirala kikolagane wabeerewo enkolagana wakati wa board n'abakozi bane ba manager n'abakozi ne ba manager wabeerewo enkolagana kugamba tusobole okubeera nti ffenna tusika tuzaabumu. Karo na Kibule yabadde kwa Delta TV amasukkulu.